katonda yesu yebazibwe amanyi aganye nze brother abbott na nsabira ku ebenezer miracle center mbaniriza ku family day egenda okubeerawo nga 26 omwezi ogw'omukaaga 2016 mwena mwena mujje bagenda kubaayo families ez'enjawulo tugenda kuba n'okulya kwa bwereere tugenda kulya ente namba tosuwa jangu tujagulize wamu abooluganda mukama yeebazibwe amanyi agange bampita Joyce Osage nsabira ku Ebenezer Miracle Center Church mbaaniriza mwena abagenyi baffe ku family day yaffe genda okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 26 wano ku church wennyini ebyokulya n'ebyokunywa weebiri era mbaaniriza nnyo kama abawe nnyo omukisa kyala abaami bajjajja abasinga abanyinaza emikwano gyaffe mwena tubaaniriza kujja ku family day nga 26 omukaaga omwaka kama yebazibwe mutubaniriza ku Ebenezer Miracle Center tuina family day mujje bangi okulya n'okunywa byonna byabwerere Yesu ajja gabi.